nsi muno omukwano gumuluma bubwe osanga omulala nga munewe gumuluma ayavula omulala we gumuluma buli omu mukwano gumuyisa bulala okitegeera ate nga kyekintu ekyasinza okugonza abantu ku nsi kuno munnange kigonza omukwano gugonza osanga ne gwotasuubira kugonda nga watuuka wantu avunnama okitegeera butereevu nkwanirizaako yonna gy'osinzira okubeera nga ompuliriza nate nkwanirizaako ku YouTube channel yange eno Fahad Pro UG era nga eddoboozi ly'owulira omwanjuzi era omutesitesi yenze kennyini Fahad Pro mbebaza mwenna subscribinga ate mwabatana bakubeera nga subscribinga mubeere nga subscribinga ate oba omaliriza o making sure nti okoona ka notification bell era nga wonaaba omaze okukoona ka notification bell ako kajja kubeera nga kakuyamba buli update yonna gye tunabataddeyo ojja kubeera omu ku bantu abajja okubeera nga bafuna amawulire agakagwawo. Wiiki eno tugitandikidde mu mawulire era nga gano gakwatagana ku mwana muwala akola ku BBS Final amanyikiddwa nga Diana Nabatanzi ne mwana mulenzi ono nga muyimbi ayimbira mu kibiina ekimanyikiddwa nga B2C Music. Omwana omulenzi ono amanyikiddwa nga Mr. Lee era nga amawulire agabadde agabatambuzibwako gagambibwa nti ng'ennaku z'omwezi 25 April bano babadde bateeseteese okwanjula era nga omwana omulenzi ono Mr. Lee agenda kubeera nga akyala mu maka g'abazadde ba mwana muwala amanyikiddwa nga Diana Nabatanzi. Kigambibwa nti bano ababiri balina enteekateeka ez'enjawulo ezigenda mu maaso era nga batuuza meeting eza buli kaseera era nga zino zikwatagana ku mukolo gwabwe ogw'okwanjula gwenkutegeezaako gusuubira okubeerawo ng'ennaku z'omwezi 25 guno gwennyini omwezi ogwa April. Kakati waliwo omwana muwala ono akola ku NBS TV amanyikiddwa nga Zahara Toto era eyavuddeyo n'abaako obubaka bwayisa ku TV awo n'agamba nti bano ababiri naddala aba B2C soldiers bano abalenzi abasatu ba mikwano nnyo ne Zahara Toto era nga ye kennyini talina information yonna gye yafunye ekwatagana ku mikolo gino. Waliwo akatambi ak'abantu bano ababiri akatambuzibwa ngenda kubeera nga kakuzannyira wano ate oluvannyuma nkomawo n'amawulire amalala tuvaawo. Ebyogera bitya bamanyi bajja mu kima ndi wa poliisi banyina poliisi olina poliisi zo wa poliisi Diana mbadde mbuuza tujje waka tukyale oba wakawwa ewa wonna ffe oba otutegekedde naye nga waka bazeeyi mugenda kugenderayo mu pululo oba mugenda mwerondamu omu abakiikirire oba mugenda omu ku omu omulala atwale kolansi omulala atwale vaasi esooka abeewayo atwala vaasi ey'okubiri nze egoli wa climax kambere wa introda Nilika temyaka jo ogamuzana Kirato ibitwa walo kumwaka na yekine mwogozi bala sesigo nebu na kotu kubala sesigo bala again thank you so much ale sawa ndio kibuuzo ekyo nkiddamu nti olamanya amazima atumye bogezi ekibiina nomwebuza amazima anenze sinaba kuwasa naye nga yebiddako ebibu okuwana ebyo bibiri Dana kusinikira message toziddamu yani badde alina saawa za message toziddamu tukolere ki tugobereza message atudde natugeza ziddamu nabwepereza
Tekatera kunziramu. Ani yatula erinnya omuntu afe yatula. Sa Masanja gade kikola kati. Kubanga nja kumugobya kumuli. Bichaga by the way, tukyatusuubira ddala ebintu ebyo abantu simanyi nakumanya. Naye tukyetegereza twagala ate kubonaabonanya ate batwongera ekisookera ddala twebaza BBS Telefina okuteekawo such a platform naddala mu karantini eno kubanga ffe tubadde tubeera waka naye nga muzina tosobola kugula abantu mpozi ng'oli ku simu yo nga weyimbira abantu but now it feels so live like oli stage so toyanziza ne BBS Telefina n'abagikulembera ne twebaza nnyo bannayuganda mwenna abataddeko TV ne mutulaba abalinzi oba balaba bikutabuka kole nana bonna batunayo binoyogera ekituufu kiri nti bitusinga bitusi tukolagana n'abantu tuna abantu tukolagana nabo mu bintu bya design n'abaana bennyini boolaba wano tebakkiriza era kati omanya kama akasembayo balemwe bali kuteekako BBS B2C erina concert just in case everything goes well. Tulina concert awo nga nnya September Freedom City batugoberere ku Facebook, YouTube, ku Instagram na buli wamu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Diana. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Diana. Happy birthday to muntu munsi muno omukwano gumuluma bubwe osanga omulala nga munewe gumuluma ayavula omulala we gumuluma buli omu omukwano gumuyisa bulala okitegeera ate nga kyekintu ekyasinza okugonza abantu ku nsi kuno munnange kigonza omukwano gugonza osanga ne gwotasuubira kugonda nga watuuka wantu avunnama okitegeera Adamu Nsozi kyegumukola bannaye maama w'abaana nze simanyi kyogera nakukola kubanga ndeka wabula nvaako Solomoni ndeka byongasigera byogera naye nga tuli mu program kiri kitya akayimba ako ka mwana muwala bamuyita Rosalie era mwana mupya akayimba bakaita Rosella yes akayimba bakaita guluma ne kalungi nnyo sitegedde ani yawandiika ne akayimba kasufu nnyo Rosella bweba yentandikwayo ey'okuyingira ensike y'ebyokuyimba towumuza atwongere bwongezi music because this piece only akayimba kokako nga bwe kali nga bwe nkawulidde it's a very beautiful piece obulamu ndowooza kwongeramu ka promotion gwe kenyini omuntu kwefubako naye nga akayimba kasufu nnyo ate oyimba bulungi I love supporting young talent atenga si ya kwogerera bingi nga yeyogerera omwana bwayimba oliranga yayimbye bulungi nnyo akayimba kasufu nnyako n'ebigambo bituufu nnyo omukwano gubuuza abantu omukwano guluma Valentine etuuse kati gwerinda ogenda kumpulirira okitegeera tugenda okwebuuza ebibuuzo okyanjagala wankyawa bakuleetera ebimuli ng'oli munnange yalowoozezza by'alina okuleetera nga mu butuufu byebirabo ye byasuubira nti by'alina okuwa ng'ebimuli n'abamu nga ebimuli tetubyagala ng'ebimuli omuyoyaga bimukuba nga egende wamu bifumbemu emmere obirye okitegeera ate ebimuli kakati abamu ne bamuleetera egya plastic nawuza tondetedde plastic ne bamuleetera nakyo nawuza tondetedde nakyo nakyakala kale kwegga simanyi bakyala kye baagala naye ngenda bakolera research
namba esinga mu abagala okugaba ebirabo ku Valentines imbaleetera ebirabo kibyosanidde okuwa omuntu wo biki byotekeddwa okuba nga ogaba bw'oba mukyala abaami bakoye stokisi bw'oba mukyala abaami bakoye bubokisa mu bawadde nnyo abaami mubawadde nnyo emisipi omusajja ye n'alyoka yeekuŋŋaanya ng'akwagala n'aleeta enkumuliitu y'ebimuli n'akuteramu ebbasa erimu ssente n'akuwa n'akasumuluzo ak'ekintu ekitono ennyo ng'emmotoka okitegeera n'akuwa akasumuluzo nga kanyumba n'akuwa ekyapa naye ggwe mu birabo byosaanidde okuwa omusajja mwaka ku mwaka ng'omwa musipi ogw'15 ng'omwa kamba kolera research mbaleetera ebirabo ebyo era mubeereko nnyo ku program kiri kitya nja bibaleetera biki byoteekeddwa okuba nga owa munno bw'oba mukazi ogaba ki bw'oba musajja ogaba ki ekyo tukimale mulekerawo okwekwasa mbwale temwabitegedde sagala gamba nti Valentine teyagitegeera nti gyeri abawuza mbuze ennaku z'omwezi zagenza otuuka nga sibimanyi gwani atamanyi nnaku za mwezi Valentine nalwe nkuyiteko birthday yange ekubule Valentine naye ekubule yiyi ng'ojjukira ngosobola ojjukira abakubanja mulekerawo okwewuguusa namwe kuba kwewuguusa mbwe ennaku z'omwezi 10 kati kanzi bajjukize ennaku z'omwezi 14 Valentine okitegeera egenda kuba mande olunaku nga lubi nga lubi kufa abakola kuba yandibadde nga Saturday ng'eyo naye olunaku lulungi kwaba abeebuzaabuza kati addala musozi abakugamba olunaku lulamba ali ku mulimu akola ali bize okitegeera ate ng'enkya alina okukeera kakitegeeza akulabako ku kitundu kya ssaawa n'agenda n'akola ebirala nayo nakuwa eddakiika 3 n'agenda n'akola ebirala n'atetenkanya bano n'abagabanyizaamu obudde okitegeera so n'atematemamuke ne yeetematemamuke ebitundu asobole buli omu okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe gyali so tubirindiire bigenda kuba bingi naye ennaku z'omwezi 10 n'ezo togeza n'ogamba muntu wabitegedde bw'aba munno takujjukiza nze nkugambye 10 n'ezo temwebuzaabuza nti Valentine temugitegeera aye mwegogabira ku birabo naffe abatabakwatako mutuweeyo buwi mpa buwi simumpe kiri kitya program dana Nabatanzi gemanya agange Monday to Fridays zibeera ssaawa 8 zennyini ez'omutuntu mbeerawo nnyo okuba nga nkuweereza televu kulisaayo yonna yonna gye tusobola okubeera nga tutambulira eri yonna yonna gye tuyise mpaka wano ssaawa eno nkwebaza wenna wenna akyekuumidde wano ku YouTube channel eno Fahad Project kugamba ekigambo kimu nti subscribe bw'oba nga tonaba kubeera nga osubscribinga kubanga wana amawulire agakagwawo ngenda kubeera nga kutuusangako nakugamba nti buli lw'okoona subscription oba buli lw'okoona ka pensa ka subscribe making sure nti okoona ka notification bell kano kabeere nga kakuyamba buli update yonna yonna gye tunabatadde ojja kubeera nga ogifuna obutereevu kakati ngenda kusooka mbeere nga mbasibula essaawa eno ate tusinkane mu katambi akalala temuvaamu